abalabi baffe abalungi abadde Mix Media muje baleko gye mutuusaako engalo amanya n'eddoboozi Yankoseeki pulezidenti w'e Masaka City bambi subscribinga likinga commentinga ofollowinge The Mix Media gw'omupya subscribinga okoone ku kadde omale onyige all obeere ng'ofuna obubaka bwonna bwe tubatadde wano ku The Mix Media. Ntumirako Aisha Mengo asinga ofumba emmere ewooma nkutumirako nnyo nentumirako n'abantu abali e Qatar abali e Dubai abali ewaffe wano e Uganda abali e France e Jordani Abu Dhabi Arab Emirates mbaagala nnyo abali e Sudan abali e Mbalala Mukono Masaka Jinja Luweero mbaagala nnyo nentumirako ne ku Maama John amanyiddwa Bad Black Freddy Lumbuye Umaru Kiseka Principal King Saha banne tugendeyo tulonde mwenna mbaagala nnyo n'olwaleero ntuuse nga mbaleetedde ebyobugagga bya mwana mulenzi amanyiddwa nga Mix 2 Sims Fane byavuddeyo byatulaze ono amannya g'amatuufu ye Sebamba Michael oba Mike aka Mickey 2 Sims Fane ono actor comedian content creator ate nga yinginiya yasoma primary secondary sako ne university yagisomera ddala ono yinginiya okuva mu Fenoni ono sente asinga zijja mu endorsements zakola okuli Nisha yamuwera ddala obwa brand ambassador era nga atandikira ku miliyoni nga 50 ze baamuwa nga kisinziira bbanga kiri bagenda kukolera naye nga kitono nnyo babeera mu myaka ng'esatu oba etaano kisinziira ma brand ambassador giramu ddala sente eziwerera ddala ono brand ambassador wa properties bano abatunda ettaka aba boda abo bonna brand ambassador waabwe ng'era sente bamuwera ddala eziwera ono bw'omuleetera kaddiru nga kali mu kakadde kamu ayinza obutakolera naye nga kisinziira ngeri gy'oli kyaliiwe ono brand ambassador wa Road X Tires ono brand ambassador waabwe saako n'abo ab'amabotiiki nabo brand ambassador waabwe abamuwa amasuuti bikitwala tugende mu bwa brand ambassador agiramu ddala ssente nnyingi nnyo mwezi no endorsements ye Mickey 2 Sims Fane ono mu bwa engineering okuva mu kampuni ya mukulu Fenoni ono mu bwa engineering ono engineer okuva mu kampuni ya Fenoni Records ewali omwami Steve Jean ono engineer we oba engineer waabwe nga bano bakola LED screen engineering abasinga obungi ebintu bino mubiraba mu bivuleyo gye tubeera mu concert mu laleezi be bano abasibayo screen ezo ze mulaba ze tulabirako mataala bikitwala tugende era nga bamuwera ddala ssente eziwerera ddala eno yo tokolayo oba tomanyiimu sciences owamukulu Fenoni akasente akajjirayo ddala era tutera obbalaba eyo mu ziwooteeri erugoge eyo babeerayo ssente mwe basinga ddala ozijja eno ng'akoleddeyo ddala ebbanga neriwera ery'emyaka 7 oba 8 ow'omukulu Fenoni nga basangibwa eyo ne waffe mu Kampala eyo ssente naye azikolerayo ddala mu bwa engineering saako ne obulimo obutinitini bwafunanga ye mu YouTube channel agiramu ddala ssente eziwerera ddala buli mwezi kuba content amuyina omulungi ate amuzanyira ddala ate era amutegeera YouTube emuwera ddala ssente ono omwami gw'olaba Mix Sims 2 Fane mu bwa actor awo ku TikTok afuniramu ddala ssente eziwerera ddala bamuwera ddala ssente eziwera nga kisinziira ku sketches z'akoze mu kuzannya firimu abeerayo emizannyo abeerayo twamulabako ng'azannya ne Shiba mu bwa actor awo ku TikTok emuwera ddala ssente live ezo zaakola munnange bafuniramu ddala bamuleetedde obulanga awo mpisizaawo kano afunirako ddala ssente social media okuli TikTok Instagram Twitter Snapchat muno watch zibaweera ddala ssente okuterayo obuteezi ku social media platform zaabwe okupostingira ekintu olina okuba nga obasasudde obakuliramu ka challenge bakubira akalango bane mugende ewandege waliyo olusaniya olina okuba nga obalabyemuko naye awo akasente kabeera kakuteesa naye tojja muleetera mitwalo ebiro ogambe nti anaakikola nedda ssebo ku social media kuno kwennyininyini abalangirako n'ebintu byabwe amataka botiiki twala tugende social media ebaweerere ddala ssente ate bafudde okuba ab'amaanyi Mix Sims 2 Fane mu kukuba obulango musajja muzibu nnyo musajja yeekansa nga obwazi bizinesi era nga bamuweera ddala ssente tojja kuva eri nti bannaaye nyinaye engoye zange zenjagala mugule omutwalire omutwalo gumu n'ekitundu ayinza obutakolera kisinziira engeri gy'oli kyaliiwe obulango babukubira ddala ayagala zi app tusange wano ayagala kino jangu wano omunamo bajjiramu ddala ssente abaana bano naye nga Tiroko yesinza obbajjayo alina poloti mu bitundu ebyenjawulo okuli Mukono Gayaza Entebbe n'ebitundu ebirala byonna emmotoka zo alina nsajja nazo azitereddemu ddala ssente zi BMW zi Benz za Lufaati n'emmotoka endala nnyingi nnyo ezo ezitambuza emirimu gye obwa comedian
nabo bumusasulira ddala ssente. Ono twamulabako ku Comedy Store ne show yennyini eye gye yavayo n'akolawo ku Theatre La Bonita eyajjuza abantu ne bakwatirira okwali abayimbi abanene okwali ba Spice Diana ba Mickey Wine ba comedian bonna. Show yamuwera ddala ssente kuba yali alina bambasada abamuteramu ddala ssente ab'amataka baaliwo era yagabira ddala n'ekyapa omwami ono gw'olaba boda n'agigaba ku show ye ng'era bonna bali ba brand ambassador abamuteekamu ssente oba ba sponsor abamuteramu ddala ssente era musajja mugabi nnyo ku show eno yennyini yasalawo n'addiza ku bantu ate ng'okuzannya kwalikiriya. Ono ekibiina ekyo kye mwalaba yakikulira abaana abo bonna yali abakulira yakola ekibiina ekyo CEO mulamba mu bakomedian alinamu ekibiina era nga n'ekibiina kiyingiriza ddala ssente. Abaddeko ne ku show endala nnyingi nnyo era si zino zokka show gye yatunulira yokka saako nezo show z'abeera nazo bapromota abalala ze bamuwa ye Mick Sims Tufane. Alina ennyumba muganda wange ennyumba naawe osaana n'ogyerabirako. Musajja alinamu akayumba yazimba tojja musiŋŋaana simanya landlord amuvugamu speed naye ng'azirinanga era munamu n'obwabapangisa omwo bw'atyo Mick Sims Tufane mu kukola challenge afuniramu ddala ssente. Challenge zino zi video z'abayimbi simanyi oluyimba nakoze oluyimba ng'omuwanga alutuulamu ng'omwokyayo namwe obusente abukoleramu ddala. Ono ssebo musajja mulamba boxer mu baboxer afuniramu ddala ssente era nga bategeka fight ye yali awo ku Theatre La Bonita nga yazannya n'omukulu Dr. Sefo. Show yawuuma ekikonde wamma kyakaaba nga buli omu yeebuuza ani agenda okuwangula era abantu abaali mabega wa Nala Promotion tubasaba mutongereyo show endala ne Dr. Sefo. Show eyo teyaggwadde Mickey yawangula naye twagalayo kaalimaaki. Mickey kyemmanya ayinza okuyisa obubi omusajja era mu bwabox ono ssente azifunira ddala ng'afuna wakati wa $5,000 ne $1,000,000 okutuuka ku $10,000,000 ekikonde akitegeerera ddala era obudde bonna agenda kuzannya musajja muzungu. We yatugamba Mickey ekikonde kimuwere ddala ssente. Ono Mickey Sims Tufane we yali mu siniya ey'omukaaga mu vacation yeezo yakolera ddala ssente kubanga yalinga mu botiki ya muganda we saidi zaawo kansanga ggaba mu bitundu awo yali alina botiki ya muganda we ng'abeeramu nnyo ng'akola mu zibotiki era akasente yakafunanga kubanga teyalinanga nnyo byamutawanyanga. Era n'ebintu bino eby'okutunda engatto abitegeera ate era abimanyi sente akafunira ddala bintu bya fashion ebyo abitegeera kuba bye bimu ebyamugatta ku mukulu Steve Jean engeri gye yabamiitinga Mickey Sims Tufane. Ono CEO mulamba ow'ekibiina kino ekya comedian ekibiina kye kyakulembera ye kennyini omukulu Mickey Sims Tufane CEO mulamba era nga akasente akafunira ddala okusinziira ku mukutu gwa Forbes magazine gulaga Mickey Sims Tufane musajja sente asinga zijja mu endorsement nobo bwa engineer bwakola mu makampuni okuli ewa Fenoni ow'omukulu Steve Jean nga bano bakola LED engineering okusibayo screen ezo mu bivulu nawa gye babeera bali akasente mwasingira ddala okukajja saako ne ku TikTok okwo akasente akajjiramu ddala ye mukulu Mickey Sims Tufane. Ng'okunoonyerezebwa kuno kwakolebwa 11 Desemba 2023 nga y'omwana asinga okwakitinga ate ng'alinamu ne ku bitabo ate nga comedian ajjudde ate ng'alinamu ne ku mpisa musajja ali ize nnyo ate ali friendly ate ng'ayagaliza ng'alina omutima omugabi ye Forbes magazine we yawandiika ku mukulu ono Mickey Sims Tufane. Saagala oddeeyo ogambe nti ntuulaawo mu kati nembiifumba osobola okugendayo n'okeberayo ku Forbes magazine ebintu bino bibeerawo ne tusalawo tubibawe mababa tebabimanyi abatabitegedde. Bambi subscribinga likinga commentinga following Demix Media nga nyongera okubajjukiza ng'ennaku z'omwezi 24 January 2025 mukulu King Saha agenda kubeera ku Cricket Oval ng'akuba omuziki okuva gye yatandikira paka wano we tuli n'ennyimba 10 tuyinza ozirozaako koolo ate temwerabira genda kulonda mugendeyo mulonde award zonna tuziwangule zino ze categories zalina supportive team of the year nayo mugende mugironde male artist of the year country artist of the year categories nyingi nnyo tugendeyo tuzironde mwana mulenzi ono King Saha tewerabiranga kabako 11 Oktoba tugenda kubeera awo ku kalenda n'emiti neyo tugendeyo tumuwagire mwana mulenzi ono ne Shiba nga nnaku z'omwezi 5 omwezi ogwa Oktoba tugenda kubeera ku Cricket Oval nga tusabula omuziki mama tusuubira mama Kalimunda amannya Nkose President w'e Masaka City mubeere bulungi mweraba Ssaabasajja Kabaka wangaale.